Mwana omuwama taye ayiwa mayiwe kati nze ansiimuza nasiimudde dda kati ali mukunziza mu byakusiimula abula nze nembeera nagikoowa mugamba nywa amata abeera no muzannyo buzannyo abula luddako nja kapatula oluugi kajja kuntegeera Nakanwagi wanji anti ani gojja okupacula nedda tewali ani gojja okupacula nkuwulidde nedda anti tewali banaeka kutanda ogezanga ojja kufuna ezinakuzza ewamu naye anti yoyo omwana womuwama taye mwana muto yagala anywa atya newamuwa emmere yabeera agiyiwa buyinza olabika tomunyweseza namunywesa kyava agayiye oyo omukazi omukulu nga munywesa mukazi mukulu gwamuzaala mukazi mukulu gwamuzaala nze nange ng'oweebyoku buli kaseera n'osiimula emirundi nga 7 olunaku era nti olina okumunywesa bulungi omekinga ekiwa nti tagayiye ate siimulawo bulungi n'enswera zireme kugendawo nti tosiima nakano agiyogera bitono obadde olina okutwala obuvunaanyizibwa onywesa omwana kyala owoza mukulu gwamuzaala omwana mukazi mukulu munze munywesa amata nze muzaala nga kirungi gwakyogedde si nze muzaala nze sizaalangako sagala kunteeka ku sipeesi za kuzaala abaana buli lunaku okiwa amata kiganywa wekigayiwa wansi anko banange anko badde wabulirawa bane kulikayo babadde banzira ani yakubba bannange omanyi bulijjo anti ng'akunoonya yatuuka n'ekisaa n'akuva nako ebbanga limaze nga tobeerawo nobadde oliruddawo naye anko emmotoka yanziba ne banziba baali banzisa n'okunzita kati ate omukono gwabadde ki bamenya omukono bannange anko nga tosobola kuba simu ne tujja ne tukugjayo simu wakiri njirina ne layini baazitwala bane anti wangi anko wuno akomyawo bannange kyokka omukono gwamenyekamenyeka nze nakimanya ekyakuzunza kirimala nekikkomyawo n'omutunuulira kati mbutugambe kiwabadde ki nze nno bwe buyaye nabugaana anti nenawe omusajja omulaba mulwadde owolereza waaki omanyi gyava mirundi emeka gye yakajja nga yeesibye bino ebintu banziba juzi abasajja ne banziba oba gwe mubbi oba gwe wali omubbi nali nzibyeko sewe obadde oliriddawo bulijjo obeerawo situla okimanyi nti no yamenyekera ddala omukono situla ankwatireko naawe Nakanwagi banno mbyokusaaga naye naye bulijjo taliiwo nze kati badde yagala muwembejji tumutuuze wano katebe ono omusajja azitonyere tuswamutuuza katebe sirina ago maanyi kale nno nyambaako tumwesigamye wano kati bulijjo abeera luddawa bannaye omuntu n'otakuba nakusimu leeta kumazzi awo tumuwujjewujjeko leeta ag'omugiraasi mulabe taata enjo mukwano tonfaako nno munnange nze mbadde ensaaga zuukuka nno munnange tonfaako Nakanwagi wanji anti amazzi galwana gaagano ndeeta taata enjo nnyo ku mazzi oba onadde engulu leeta ndabikira kudda ngulu bannange anko taata Nakanwagi tukolere tumuwa eddagala ki bane simanyi leeta kubiwujja wetayo ebigundi tuwujjewujjeko taata enjo oba ebbugu mulingi kamuwujjewujjeko waneno anko bambi leeta newujjire funa ku ssente ogenda ofuna omusawo wali eri tulabe kyokkola ngende pitali dokita genda omuyite taata enjo naye empewo efunye emala taata enjo aliwa anagamba ogende wa Kiggundu genda oyite dokita Muza yuno omwana genda oyite dokita Muza taata enjo empewo emala konawo naawe engulu mpulira obadde owulira taata enjo ndi munafu naye amazima netwetala ng'oli awo otuwulira ndi munafu sisobola kutambula sisobola
Omukono bagumenya. Ozzo otya taata okutuuka wano? Kapoda ke kandeese badde bansula ku kkubo. Okumala bbanga ki eyo nena ng'oli ku kkubo? Mbadde ndi ku kkubo okumala ebbanga lyonna. Naye taata Angel naawe ate tubeere ng'abantu abakulu. Bulijjo oli ku kkubo. Ng'oli ku kkubo ng'ofaanana bw'oti. Taata Angel. Taata Angel. Taata Angel nowandibadde onziraazira. Taata Angel. Taata Angel. Kati nze mbadde ŋŋamba. Ku kkubo. Kumaze eri ebbanga lyonna lyonna ng'oli awo. Gino gyozana wiiki. Kwe mbadde. Ye kati kamu kyo kyakujja wano. Nali ngenza okuyiiya omulimu kukola. Nzijukira okuleka wano ng'oli oba kuwaata mmere. Wapasuka bupasusi n'odduka misinde. Tewatwala na buvunaanyizibwa kunkubya nti ogenze kunoonya mirimu. Kati wuno okomyewo mbusimanya. Bannange omukono ogenda gumenya. Guva mu sikaani bannange. Sente wazijeweza kutute mu sikaani. Nfuba abantu gye bali omuzira kisa bayamba. Tugenda obandageko mbeebazi. Bagenda kujja ne bagenda kunkyalira nabalagiridde wembeera. Bagenda kujja. Bagenda kujja ddi? Simanyi. Bebansasulidde buli kimu era kati abamu bampoza. Mudwaliro wagenzeeyo ddi? Wagenzeeyo ddi? Kuba ngambe bulijjo obeera ku kkubo. Anti bannonda ku kkubo ne nakava kati mu ddwaliro. Ongambye bulijjo obeera ku kkubo. Owa boda yakusanze ku kkubo n'akuleeta. Oba oyagala nfe ngamba naawe nfe. Ng'ofa ki? Oba nfa nga nfa. Kati ki ekikuluma ekituufu? Gwe tondaba. Kiki ekituufu? Mukono ndaba gwe kukuluma kati ekirala kiri wa? Ekifuba amagulu gonna ndi bubi. Ndi bubi. Oba nyamba. Amwana kaleete ku makerenda nkuyambe. Ne kati gwe n'ontankubira ssimu. Nkukubira kinga essimu baagiba. Olwawe tawali okona n'enva mu babbi. Abazira kisaabo be wasanga abakutwala mu ddwaliro. Tomanyi namba yange Taata Angel? Sigimanyi mutwe na misingamu enamba emu essimu nagenda okulaba Taata Angel. Ku bbanga lye tumaze n'obeera nga tomanyi namba yange. Nze nga mmanyi eyiyo. Polo nagyerabira nange simanyi kyambaako. Taata Angel kyekaliwo ekitali kituufu wano. Waliwo kyenyina okumanya kye simanyi. Tewali. Accident? Sajja bankuba omukono ne bagumenya. Taata Angel. Sibitegedde. Olesa makerenda? Nsanze taliyo kati ne baŋŋamba nsanze oli omuwala nanga ndeete kulina eddagala mulisobola omuyamba yabakonga bwakoma. Dokita Muzanga tavaawo. Simanyi gy'alaze. Nze nsanzewo oli omuwala oli omulala muwala atera okubeerawo ng'asiimuula. Ng'agamba linaakola ku muntu afunye accident? Aŋŋambye zijja muyambako okulumi bukenderemu. Dokita Muzaba nakomayo kawungeezi then nga agendayo. Kale. Kati nkwatiraako. Ndakwata ono. Nkwatiraako kwono tuyingize mu nnyumba muwe eddagala. Omuntu azitowa. Nkimanyi azitowa nange simusobola. Sole. Naye ate kati nawe weekakabeko. Tonkosa. Nedda. Nange. Nkosituka. Wowe. Naye muzito bulala. Gyabadde ng'abadde akalya na bulungi kubanga nabageze n'ogejja. Gwabadde amufumbira. Taata Angel kwata omira amakerenda. Amakenda soko galeke. Oli byogambye oli bibi wandibadde omira amakerenda naawe. Amakenda soko galeke njagamira edda. Abagambye otandikirewo kati. Toyinza gaana kumira amakerenda. Galeke. Omulwadde agaana okumira amakerenda nga mulwadde muyibwa atagudde n'ekigo nga tawuli. Kati tuleete kaki. Kati kyembadde ŋŋamba. Genda ondeeteyo ku byokulya genda ongulire ku mpulya njo ya nkoko. Nkoko? Mpulya njo ya nkoko oba olinayo enkoko genda osale ku buli oba bukuze oba genda ongulire. Sisala bukoko bwange kantume NAKANWAGI wano agenda akuleetere. Ndeetera waakiri ku nkoko. Alimba tosobola kuŋŋamba mbu ono obadde mulwadde ogudde wansi ayo ya nkoko ng'agabye agenda gajjanga n'amazadde makake. Anko muyaye okwo kulimba kenyini ate nze anko mumanyi mugezi naye era n'ono omukazi naye yamusiiwaza ate ayinza okujja n'akuliba bwotyo omukazi yakola atya? oli omukazi wa wali waggulu gw'ensanze ng'angula eddagala. Naye nno NAKANWAGI naawe nno olina ebigambo. Kale ovuddeyo otandise kugeya bakazi b'abandi. Musajja mukulu nga yenna alina
amaliriza wanene okusinga asooka olindeko okumaliriza. Genda wali gye tutera okugula enva omugaga akuweeyo enkoko olonde enkoko ennungi. Tugenda kulya enkoko anti Taata Angel ayagala kuwuta ku supu. nange ngenda kulya. Genda oleete enkoko ya Taata Angel. Ojja kulya kuba tayinza gimala mulwadde. Kisambi. Anti nze kisambi. Genda enkoko. Tugenda olya enkoko. Anti ka Taata Angel gy'ayoyeza ayagala kuwuta ku supu. Mama Angel. Wangi? Baleeta nganda. Ndowooza owulidde. Ayoyanga walubuto. Obadde ki? Musajja mulwadde. Ati nganda ngenda giraba ncha. Genda omugamba ajja kunoonyeza kwabo abalala bamulinaanye. Angel jantu tugenda mpelekereko. Ngende ne Angel anti. Mugende mwanguwe. Olonda naakalungi. Iye sireta mmere ebyo bigula byodda. Leeta enkoko gye nkutumye. Kale anti. Tugenda kulya enkoko. Angel leero tugenda lya nkoko. Tomasaalira mu kkubo mwana wange ne bamukoona. Taata Angel, onsanze nno ngenda mu ttawuni naye gira onywa ku mazzi awo. Kambeeko bye mmaliriza wano wabweru. Nawadde n'eddagala lyange wano. Yo. Nga nafunye bitono binaakola bino. Agala kulekawo yadde akakoola n'akamu. Taata Angel. Wangi? Nze mbadde ngamba. Ku bbanga ly'omaze nga toli wano. Badde njagala tusooke tweyoteze. Nenga sirina maanyi. Munnaye obadde toli nange wano. Kati engeri gy'okomyewo tusooke tweyokeze. Omukono gunnuma sijja kusobola. Oba oli mulema oba toli mulema nze saagala kumanya. Tulina okweyokeza. Bannaye sooka ondeke mpumulemu. Mpitaako tweyoteze ggwe. Bannaye Mama Angel sirina nga ndi munafu. Nze ngoye tonyumiza bunafu buyitawo tugende. Bannange sikutuke. Kane tukoye. Anti. Wangi? Enkoko yino ngireese. Bane nene ampadde enkoko nene ya mitwalo 2. Mitwalo emeka? Emitwalo 2. Nakanwaji. Tatubye nene bane labaga n'ekisambira bisambi. Nakanwaji. Wangi anti. Bulijjo tugula enkoko tuleeta ziriko n'emitwe n'ebyoya byako. Ane anti ongambye muno ngende ndeeta enkoko nga nene kati wadde ojja butanga nene. Bunene nene. Lwaki tebagikusalidde? Bulijjo onko yali asala wano enkoko. Anti mulwadde. Gwe tosobola kukozesa ku magezi go. Kati ani agenda ogisala? Jangu oyogere naye wakkiriza ogisala ng'agisala. Waagaana gizzeeyo. Nze sisobola gisala. Sisobola bulijjo ngula kiwedde. Kati nze mbadde lulala we tuzisalirayo eri bajjamu nkoko nkulu ne bazitwala. Kati mbadde nino gireeta nkoko nkulu esobola osigalamu. Funa engeri gyesalibwamu. Nze sigenda kusala nkoko. Nakanwaji. Gigobe gikwate. Taata Angel. Omwana enkoko agisudde. Agitadde egenzi. Mujjo gundi awo agisala jjaggikwata bajjaggikwata bagisale. Toyinamu kumaanyi ogisale. Kale njaggisala. Njaggisala. Nakanwaji nno kagigobe agikwate. Nakanwaji. Anti enkoko edduse eri wammanga mu kikomera kyeri wammanga. Genda ogireete. Genda ogigobe ogireete. Angel jangu ngobereko. Gwe mwetwaze. Ngeze nfumbe emmere wano ejjereeti. Kakati nze mbadde ngamba. Engeri Nakano gyagenza okugoba enkoko. Tusooke tumale okweyoteza nga bw'ogambye. Omaze n'okkiriza wangaye munnayo mukono gukuluma. Tumalirize ate naakola ki munnaye? Kale. Wangi? Nene.
naawe Amelia era oyagala nkusange nze nnina omulwadde yeetaaga okujjanjabo si byakulwawo naye nakulagirirawo bulungi naawe okujjako naawe nga tolaba bulabi kanzije nkusange naye eddakiika 2 nga nze nkomawo kale Taata Angel kanveeko wano eno waggulu ina mukwano gwange gwe ngenda osangawo wano Angel jangu tugende enkoko kangene empita wano eno Kamada gyagisale obanga jangu okume essigiri ojja tandika okuyiga okukola emirimu mpola mpola sigenda kubanga nkola emirimu gwe ng'oli awo genda otta essigiri mu nnyumba nange nkowa okuze munnange etta essigiri tukume Angel yangu wanga sikulaba yangu ya sigiri neno omwana weebale okuze nkuziza wannange olaba mama wakuze ekyejo kati esigiri togireese n'emirimu emirala ojja gikola n'amazzi ojja gakima weebale kati ankume wano eno nkwata nkubireko kulyanda lya kikemu ojja gikola babiri nange ngikoze ekimala tokubira awo gwosiimuulawo genda okubira eri wansi nja kukutendeka emirimu kubira awo lyatike ate yange ogenda ogula n'ebirungo leeta kakatise ku obusooka okuleeta tuteekeko olaba womanyi wamma okuba amanda oli mwana mulungi kale bino kandikubi tewesiga ku lugoye ngenda kunaaza engalo mwana mulungi Nakanwagi wanji anko soko gy'olabe anko kabala okumana essigirizi gy'omwana aleeta kibiriiti eno emergency ne anko ate gwe oli mulwadde owai eno emergency anko ate omukono ogukuluma guwonye nga tegukuluma gunuma anko mukono ngati ate bandage ogijjeeko gwe sooka ojja olabe akabanani anko owonye mbadde njagala nkuteko mugongo kati anko gwe tolanga ne Angel ali awo atulaba ate kati ajja genda ojja mutwala ajja genda njagala nkuteko mugongo anko nze sibimanyi ebyo obimanyi lwaki tobimanyi tofaayo nja kutwala process by process okay nja kutwala process by process mbadde njijukuma Angel kibiri kiriwo tenakutumye mbadde nnoonya kibiriiti oba kibiwa banna si kino wano mize enkoko eri wangisale Nakanwagi yamanyi gye yagitadde mpiseko amaizi agenda gisala agenda gisala njireko enzireyo oli mulwadde anko njayo kale kale nga weeyongera gonda just ndi munafu bunafu ndi munafu zonna era aliikiriza munnange eddagala omeza naye sirabawo nkyukakyuka nja tereera anti ekibiriiti kyawaddewo tosobola kgenda kugula kibiriiti oli ati Nakanwagi mbuuza gwe oli mu kulya biki anti bane ndyako kubandazi ka Angel naye wagaana okukulekerawo okulya ebintu by'omwana ate nga naawe oba walidde ebibyo njiddeko katono enjala ebadde nnuma kuma essigiri munange tufumbe anti ekibiriiti kiwaddemu genda ogula ekirala sente ziwaddewo zompadde emitwalo 2 nguzeeko jangu ofune sente ogenda ogula ekibiriiti tunasiiba ku kimu gwe tamanyi nti Taata Angel mulwadde nange nkimanyi mulwadde nange sagala laba anko nga mulwadde nange mbeera mpulira bubi
Nawaliako waneno kakandazi, nawaliako kagati anti abera. Nfuna wabwera nkusanga oyomba. Buzibuki. Enkoko mu maso gisala. Taata Angel bande gye liridda. Wagimugyeko. Enkoko mugimaze. Taata Angel. Onkusa. Taata Angel guno mukono mulwadde. Onkusa banange onkusa. Nkoze nga togyambadde. Onkusa. Nawe omusajja Onkusa omukono. Mwina kye mutaŋŋamba. Onkusa omukono. Kale kijjeeko. Taata Angel kijjeeko zaagala kunzanyirako. Onkusa ndeka. Leeta ngukose ogutuddeyo mu ddwaliro. Si mulwadde. Si mulwadde. Onkusa. Obadde oŋŋamba si mulwadde kati otandise muwolereza. Anko oli mulwadde toli mulwadde. Omukono mugukosa. Ne anko toli mulwadde. Omwami okukote ku mugongo. Nze ndabye toli mulwadde. Mukono gunnuma ndi mulwadde. Ng'obadde ogusimbye bwe bati nga toli mulwadde. Anko badde oli luddawo. Bade banzi. Mbulira amazima, nze mbulira amazima. Babade banzi. Accident. Taata Angel. Ngenda kukukuba guno omulawo. Teekawo omukono ogwo. Teekawo ndabe n'ebiwundu ebiguliko. Ono jja gumenya bana. Guteekewo ngulabe. Omukono gwamenye. Kati ogala mbadde nerabide Justin nti nguteeka. Beerabira bwerabizi kuteekako kantu. Onkusa. Okwatireko kakwatire. Nkwatiraako. Kati njagala ssebo leero onbuulire bulijjo osulawo. Ogulaba. Bulijjo osulawo. Omukono mulamu. Ogulaba. Mulamu. Nafuna accident omukono mugenda gumenya. Taata Angel bulijjo osulawo. Nakanwagi otegedde olya nti nno mulamu. Yagusimbye bwe bati. Oyina kyotaŋŋamba. Nedda anti. Oyina kyotaŋŋamba. Nze namusaza gusimbye wali eri ku ntebe bwati. Nagusimbyewa. Anko tompaayo. Waliwo ekigenda maaso. Nedda anko yaŋŋambye mbuno. Ndiki. Yampisa n'aŋŋamba. Mbuno ki naga ndiki. Taata Angel mpitaako. Ono yabirimu. Bulijjo obeerawo. Ate bulijjo ombeerawo. Bulijjo obeera ludda. Etegeeza obadde onnimba. Omukono gwagumenya gwagusumuludde. Olaba nti wasabye enkoko togenda giri. Nakanwagi. Ono omwana alazeewo. Taata Angel enkoko gye wasabye togenda kugikombako. Kwate ekkubo ddeyo gy'ova. Lwaki sigirya? Lwaki onzanyirako? Ndi mulwadde ko kyolino manya ndi mulwadde. Ki ekikuluma? Anti wanje. Enkoko maze ogisala. Ye kama ndagimaze. Badde ampise ngifutaniko ogikola. Tofumba. Gireke. Teekawo ebijanjaalo. Enkoko. Teekako ebijanjaalo tagenda girya. Saagala kunzanyirako. Enkoko gwagiguze. Oba gwagiguze oba ani agiguze togenda girya. Mutumade nesunza okulya enkoko kati anko mulwadde nze njagala kulya nkoko. Ngoyogeza mazima mulwadde.